kuliko mu kivulu kya Jazmine tuvuddeyo muze ne mumuwagira tuze mumuwagira esebe kikyolabyeyo mu kivulu eyo kyesoose okulaba nyumiddwa nnyo tanako ebadde nnungi neneteekateeka ebadde nnungi naye kyensinza okuteekako essira Jazmine oba mwegenderezi bingi mulungi azze ate ayimba era ayinza okwewandiisa mu lugu olulala obudde bwonna engeri gyoyise mu baana ab'enjawulo mulabye nga alina ekintu mulabye nze obwedda ngobeera bintu birala sigobeera hiiti na biki bamanyi potential gyalina ekya hiiti kisijja okwangula okusinga ebirala abamu balinda hiiti naye nze mbadde sinda hiiti mbadde nina ability ye on stage vocal ability sitagenda kuba mwana ate mukyala wo naleboga olabye eki ekisooka Jazmine oyo ayimba bulungi ekirala naye gyebadde maiden concert ye ebadde esooka nyewunyiza ebyo mbadde sibisuubira really akoze bulungi nnyo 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 kubanga abantu abasinga concert zaabwe ezisooka abalina abanavas abatya stage emulemamu naye confidence gyatulaze ku stage ebyambalo oh my god omwana ayambadde stage mawa simanyi nakyabagamba byona bina bibadde birungi era nyumiddwa Jazmine keep it up tugambe nti singa mubadde bakusayininga bayimbi musobola omusayininga singa tuba tukyasayininga twani musayininzi naye tetukyasayininga mukyayingiza naye awo waali omanyi Jazmine azze azimba naye ekintu kye ng'azimba n'atandika akayimba najja paka ku first born kati first born nze lwe lumu ku nnyimba ezindeese kubanga first born alina abato abaddako bano kugamba alina gundi zonna ezirina so ali mulungi nnyo bambi era agenda kuba wattabu bamwegendereze yazze waliwo akasente akafulumya ak'abayimbi mu federation eyo mwakawuliddeko nabirabyeko badde ku tv ki tumukedde neera endowooza nabirabyeko nga babyogera tusobye namwe munagenda mugjeyo omutemwa ndowooza tebatagetinga batagitinga batunga ffe balina abantu bebatagitinga era bajja babikoberera era manyi bamanyi ekyo oli mu kujjayo bagamba tugireyo bayimbi bonna saagala genda nnyo mu kintu kyesijja kusolakitunakitekako nnyo maaso tunakibeerako kigoberera nga tuli nnyo mu birala katuleka abakirimu bakivuule naye nga tunakirabyeko kuti naye mwe mulowooza sente zino zandifunidde zitya ababadde mu federation bokka oba buli muyimbi azeetaaza agende kyetaaga kumala kufuna information saagala kugaa kintu kyesingako fasal information yakumala kukifuna bwenakifuna njogere kugamba based on that information Honorable abantu bakusubwa tulengera abantu abamu ku bimali nabo nga Golden Papa Misati akola Serena Honorable tukulaba Digwe ng'oyingidde Serena oba Sheraton tukusubwa oba abawagizi bakusubwa yakolayo concert obudde obutuufu tulina enteekateeka yakyo tulinda yakuba tukyogera mu maaso nga kituusizza so tugambe nti mwe muwakola concert mukola mulundi gumu mwenna oba buli omu akola nedda akola concert ye naye nkola concert yange naye ku dakiika eno siraba kufuna lunaku lweŋŋamba abantu bikirituuka era nja kuvayo nkyogera abantu bagamba kapo yammwe yesinga ebbeeyi ng'omuntu agisitula ogiyimbisa lwaki museera nnyo bagamba okusitula kapo eno nti ogitimba ewantu mami akugamba nze ndi wa 10 Honorable wa 15 kitambula kitya ate balina ne kano nti mami watakkiriza ne dadi takkiriza nti oba dadi watakkiriza mami takkiriza waliwo emirimu Irene gyakulayika nga ne bwajja management ye waliwo gyenkola nze ne waliwo ate gya kibiina egyo gyegitugatta
kandolinganga kibiina ate manager w'ekibiina siyo manager Irene ayawukana so Irene wabayo bamulimu ekibiina gwa kibiina Honorable twakulabako mu parliament n'okuwa oluzungu bye munagamba kyekyo tuludde okulaba nga oyogera kiki kirina ku program amanyi sogera bwogezi era okuvaayo bwolaba ensonga gyenjogeddeko omanya nti ngenda gigoberera nayogera ku nguudo lwaki akakasensero bankola kati lwamasaka mutukulu lumaze emyaka 4 nalwo bali sente zafulumye ogenda kuddamu kundabanga twogera luguudo olwo ducommissioninga n'okuddamu okuba nti waliwo amataala gengenda okusaba luguudo olwo waliwo gatawadde ettaala nsooka kuggusa kyembadde ngoba so sikwogerako buyita buyisi mubbiira Honorable akayimbako ne president wo w'ekibiina kajjadde mukole okukolayo akayimba waliwo omukisa awo sinafuna programu yakyo mukama wange sikyogera kiriba kiwe kiri era tujja twalaba ebifaananyi bya anniversary mami ne Honorable enteekateeka yali ety okuvaayo nti ate anniversary fanya ebifuluma n'ekifaananyi akayimba amredi neko ne katukuba eri abawagizi bo kyali kiri nti ebyo ebifaananyi twakola photoshoot y'anniversary yaffe n'oluyimba nawe nyinyi nga tuluconnectinga ku anniversary yaffe so nga nzifaana kuba nga tusobola okufuluma ekintu twakola ekintu mu time eyo era January ebeera anniversary kino kankibuuze mukyala Irene bagamba nti kapo y'abacelebrity kitera kuwangaala nnyo baselebwa bali abato balina kukwatagana bato okuwangaala mu busungu ekisooka olina okusaba mukama n'akuwa mukwano gwo ekisinga obukulu mukama bw'oba omusaba omwami oba omusaba omukyala musabe akuwe ebintu nga mukwano gwo ng'anaakutegeera era nga naawe ojja mutegeera okukkiriza kintu kikulu nnyo yadde olumu kigaanamu ofcourse waliwo oliba bigaanye naye bw'oba osobola kristi okukkirizamu katono so kigamba mulemerayo oba bakola ki naye ate bw'oba osobola bw'oba omuntu omwagala alina asobola okukyuka muwemu katayimu katono ate okukyuka n'omwana Lutaaya bwali kati bwanyumira naye yakyuka bukyusi ati teri muntu gw'osanga nabeeranga teri muntu gw'ogenda kusanga sagala abaana balowooze nti bagenda kusanga buli kimu nga kiri kaweweevu bagenda kusanga kaweweevu mu marriage bagenda kusangamu ebisiriko bagenda kusangamu okukaaba okusanyuka so tolowooza nti ogenda kusanga buli kimu nga kirungi naye bw'osanga kirungi nga si kirungi wekenyini teweesooka wekenyini wamma baana bawala weterereza omuntu osobola omweterereza bw'abanga akwagala naawe omwagala n'ofuna omutuufu kale tubanziza nnyo Chakalo manya na waye wasenga totala mtima like that ine wala we muyenga iya mani ate watawe nakula kuba wamponzani yokola besa sabe kabi omani kama beni wagalana bata taxi kuna kano wabita meri bata kumugati kama sukari muboje wakasoli ntabula cocktail ya biswali na basa chala bambata demukadani bakoli ya basasa Kati gwe muyaye gwe wali tambula samaje na watu